Weevuga amamotoka okyusaako makyuse, ekintu ekyo kimusuzaako kunadde. Kakati Tata Sendi alina obusobozi obutambuza emmotoka. Aa, muvubuka gwe, vubuka ekkulu erigundidde bwe lityo, ddaba agakono, ddaba effuba, ddaba agasambi, ddaba akabina, wenna otambula obigula bubiguzi, olaba nga kyabuvunanyizibwa okubeera mu gino ennyoko. Omwana wa mwana wange kyankoze, anvumye. Aa, si kuvuma kwokka, ankubye zenno zenna, omubiri gwonna gunnuma. Nejjusa olunaku kintu gwe lwe wankozesa ensobi nonzikirizisa ekiraamo ekyobukuusa. Sina kiraamo, akalaamo ak'obukuusa, ate nga naawe okimanyi. Olwo olunaku ndi wakulwejjusa paka lwe ndiyingira ettaka nti gwansinga, gwansingira ddala. Mazima ddala nali ŋŋaanyi bosi, oli shaitwani rajimu, nonkema. Naye siri wakusirika, wakiri okufa nga ngezaako. Olina okuva ku busika, ojja kubuvaako. Tata Sendi, ekindeese njagala tukoddemu, tukolagane, enkolagana yaffe eddemu nga bwe twali. Totagala gwe, siri kuddira. Wantama, wantuuka, ondi wano era nakumala. Tolina magezi, totegeera, gwe wankwe, toyagaliza, olina enge nga nkolagana naawe sisobola. Ate oliko ekikolimo kyange nakolimira, oliko ekikolimo kya jjajja Serunkuuma, oliko ekikolimo kya Kiguli. Okimanyi bulungi ndiko ebifundikwa bisatu, ekyo okimanyi, naye buli kifundikwa ekindiko kikolimo gy'oli, ojja kukyoppoka, ojja kubonaabona. Gwe sinika amannyo, nze akolimira, nze nina okusumulula, ate sijja kukikola. Kati Tata Sendi, nze ebyo tebindya, naye kindeese wano nze tulemu tukolagane. Enkolagana yaffe eddemu nga bwe yali, kuba twali tukwatagana bulungi, era nga kyensaba bw'oba nga tofaayo, kyoyagala kyonna nkikola kati wano, sivaawo. Ogambye otya? Nkikola kati, kyonna kyoyagala kati. Kyenjagala ogambye okikola kati? Naawe siva wano nga sikimaliriza. Kuba wano busa bye weeyama obimanyi. Nnyo. Kuba wano, njagala ekintu eki va ku busika bwakali esubula. Hi! Ova kwetemangalike kati nti kyenkusaba oteeka mu nkola. Va ku busika bwakali esubula, anti wanyima ebyobugagga, obusika buveeko, enkolagana yaffe eddemu etojjere buto. Tata Sendi, you are dreaming. Never. Toddanga muno okirowooza nako. Wuliriza kino, ekyo tekikyasoboka. Ng'obunzijako otya? Yesu webale kubunteekako, nakiyingira mu kyaggwa kyaggwa. Tokyasobola kubunzijako. Toddanga muna kukirowoozaako oba wendi oba siriiwo. Mbunzija ku busika gw'obugendeko. Teri todda lowooza ku birala. Kyonna kyewetaaga nja kukikuwa, naye ng'ekyo kiveeko. Abadde atya? Kikyoyogerako. Totawaana, totawaana, totawaana. Lowooza ku birala. Taata Sendi, saagala kutta. Saagala kuyigira ku ggwe butemu. Ate nga ndaba gy'onsindika. Awo wootuuse ebyo bigamba nze? Gwe. Ugwe? Yes. Omuntu eyakwata ebyobugagga, ekifundikwa ky'obugagga nenkikuwa, ebyo byoŋŋamba, byoŋŋamba ebyo? Mister, lwaki tewakyewa? Gwe toyagala bugagga? Gwagaba obugagga, lwaki gwe oli mugagga, oli bulungi nnyo. Lwaki tewakyewa? Wakikwata ekifundikwa n'okimpa era nagaggawala, era sente nziina, naye tolina kyojja kunkola. Kakati nsalawo nange. Lekera okumpisaamu amaaso otuuka ku ekyo. Nategedde ekizibu kyo, oyagala mmotoka, senga yaŋŋambye. Oyagala mmotoka, nkuwadde emmotoka yange gye ntambuliramu. Ngikuwadde, genda weeyagale. Yitawo. Wanindese ojja gi Wekano jjajjawo okubye waaki? Nze? Mbuuza, lwaki okubye jjajjaawo? Nze kuba jjajjange, nze gwe njagala ennyo ennyo bwentyo. Jjajja wakyampayiriza akalinga mukubira mukoze eki kaliya ankoze eki amasenga kyogamba kuwayiriza iye jjajja mpayiriza senga dabayo wano mpanula emiyembe nenjitunda naye sente zonna ezivamu yazitwala nanywamu omwenge nakomawo obudde obwekiro naleekaana ne mugambako nayogera ebigambo byensimattu nawemula ne mugamba jjajja nkyali mwana muto nja kukola ti nja kwonooneka nenfumba emmere tanzikiriza nagirya nako. Taata nga atampe mudde ebyo nga sibyagadde. Wano mulaba nga abalambuza abasajja ettaka. What? Ye era bagambe bakomawo muwa ssente. Kale kale weebale. Kati mutabani okirabye otya ng'ozzeeyo ewaka? Ewammwe? Nedda, ebizibu tebabidduka wabula babisaanyaawo. Kale weebale, weebale kunzibirako naye musse kubanga nze kikwataganye n'ettaka nze ntabuka. Taata musse nze ku ttaka ntabuka ettaka. Yatandise ebyokuwayiriza kati tulepuke. Amusse. Maama, maama, ekikazi tekitegeera. Maama ne nnyina n'ekyana bonna bonna bategeera eki? Zinabadde mmanyi ekikazi kitegeera naye bonna tebategeera. Omuze gufiira ku mugumba. Ekyo ekintu nakirabye nga tekitegeera kyova olaba nga nakivumye. Tewali muntu aba mubi kungulu nolowooza nti omutima gwe mulungi. Ate mwana wange mwegenderezanga nnyo abantu abasekaaseka abo tebaba balungi. Maama, ebyo tebigenda kutuyamba. Naye kati ekigenda okutuyamba kiri eki? Kweddayo weegayirire omukazi oyo atuyamba agende atuggyire ekintu kye ekyokwola amayembe gali guli ogukazi agujje mu nnyumba yaffe. Kuba omukazi yatwewerera dda wamulaba yaŋŋamba agenda kunzita ne baganda bange abagobe mu nju ne waffe atundewo. Maama nkwegayiridde ddayo weegayirire ekikazi. Naye nammwe byanammwe mukombooza nnyo kale mutama. Mugenda mukombooza temumanyi bakazi famire gye bajja mwegombagomba ki ne mulowooza nti bwe mulaba obubina obweru oba mwegombagomba. Kakati n'ono wuuno laba ono nti mweru n'ono naye omukwana kakati wuuno laba antuddeko wano oyinza otya okutuula ne nazaalawo wano tofukamirako. Mbadde nsaba ebyo byonna byonna mubyogerere ewaka. Wandibadde ogenda noweegayirira oba kakazi oba kikazi omugamba asobola okugoba mwana muwala wewaka. Ereka gukazi gunene bweguti gulinga bbomu. Munene nnyo nga mmotoka nga nnyumba. Ogukazi gunene nnyo. Naye maama wamma mbadde nsaba goddeyo ogamba omukyalo oyo oba akakyala ako ajje muwala wewaka. Maama nno kikaleyimu nze sirina kyenkyegombako kyonna kyayawulira waggulu nga muvule kiringa nga kalitunsi oba bakinaaza kalitunsi nze simanyi. Nze sirina kyenkyagaza. Kakati kenzireyo naye gwe nnemwa guno ngenda mubakolerako nze tonzanyize. Ne Richard onswazizza. Oli musajja muki gwe? Guno ogubuto gukugasa ki? Mazima ddala n'okwata ekkubo n'otambula n'ova ewammwe n'olekayo abaana abawala. Baana bawala ki? Champion taliiyo. Simanya ye si musajja. Oyo champion alina omugaso. Okuleka amaviiri gokka galina ku mutwe ge galinga nga ag'omugaso ku ye. Naye ŋŋenze nkwegendereza Richard. Olabika oli kisajjasajja. Olaba bino bye bayita bisekibotte mwogwa. Ani gw'oyita sekibotte? Ate gwe olabika n'endiga yakwebagajja ggwe. Richard wansala. Naye nze wansala katono. Wasala abeewammwe ate wasala maama wo. Oli kisajja mmere. Toyogera ng'atalina magezi. Aganteekemu. Nze yatomerwa endiga wali ogenda kufumbirwa ani? Mbu waaka. Nze nga nfumbirwa ggwe. Nali ŋŋenze kugobayo kikazi ekyali kibalemedde ewammwe. Konfumbirwa. Nga nze nfumbirwa ggwe. Mba nkuyambye na buyambi. Wali ogenze kunfumbirwa. Tonneesibaako. Naye wabula abakazi tutomera. Ssebo nalaba omubiri. Naye ndaba guno ogubuto. Naye ndowooza ngudde ku kibboosi. Waaka. Kimaneja. Naye mu Katonda ng'omubiri. Kizimbya buzimbi nga bbomu. Waaka wambwa. Kirabe nno kiringa ebidomola bya bidiko. Ojja kunkuulako waya nja kukuba empi ggwe. Nkuba tondaba. Nja kukuba empi ez'obwereere. Kalabe. Nkuba kirabe, nkuba tondaba. Nja kubalula oluyi. Kiringa kikazi. Mukazi wa Raymond yakulema okujja ewammwe. Kati mbogenda kukuba nze. Inkuba. Kati nkonaako gumu. Kolawo ky'okola. Ate nze nja kukukuba. Nja kukuba gwe. Nja kukukuba nange nze tonsonga nga namu. Nja kukukuba. Kiraba ogubuto. Kalabe. Ddamu mmanyiire olwo ekyo nnakukola. Ddamu. Big bomb nkyagalako ki? Mmotoka eno ogiraba? Ngikwate. Yo. Mwentambule nesazeewo ntambuze. Saagala mmotoka zo. Saagala, saagala. Anti onjagalirikawo kufa. Ogambe oyagala nfe. Era nga bw'oli omutemu. Era bw'ojja okunzita. Nzita lumu. Omulambo guvuga emmotoka. Emmotoka eno taata ngikuwa. Togyagala. Eyo nguzi. Ky'ojja mu miro. Omwami andeetera haramu. Nze sirya haramu kuva mu ssomero nagaana okulya ku haramu. Nze sirya haramu. Tokaagala nkatwale. Nkyerowooza. Oba naakatwala. Akamotoka muuki kano. Katwale. Katwale. Kalinga kapoti. Toyireti y'abaana abato. Ng'ompa kano. Kano, kano. Kawulire. Olukakoonako nga kalaajana. Miza bumotoka bwo. Uvadde. Twale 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 eri. Panka panka. Bantu banyumya emmotoka ng'oleeta kano. Kano. Kagifuuka kona kona kakola bwe kati. Kani kaveemu nga nze nanze nankookoota bwe nti. Nkatwale. Akakadde. Twale eri. Panka panka. Tekalina na kabina. Mbompa. Twale eri. Kani kasajja kakazi. Kona kona kali awo konna kabaabuwe. Kali ssebo nkatwale. Oba katwala katwale. Sitombuulire obwo bumotoka obwo. Ani aswala? Ndaba nfubutuka mu kano. Nsiya awo ntambuza ebigere. Wakiri nvuga ey'ekitongole ninnya takisi. Nene sirivuga kano. Twale twale twale. Kwata esimuzi. Kati kiri gy'oli. Oba okatwala batutwala gireka. Anyway, yes. Bwe nagisanga tukizimbirwa tugyagala nga. Ekibanga kiri mu kusa. Kimpadde emmotoka. Ekivubuka kimpadde emmotoka. Katonda. Eno emmotoka yange kati. Mukama Katonda wange. Nga teweerabira bantu bo. Nga teweerabira basajja bo. Iye. Nesibanga ndi mu kuloota. Nanzuukusenze. Tokaaba, tokaaba nze muntu wo. Nze Maika. Bannange, nga mponyi. Nzize mu lubu lw'abantu abalina emmotoka kati mu nsi. Nvudde mu lubu lw'abantu abatambuza ebigere ng'ente. Kunona kuli. Naye kaakati ffe abantu abakulu ate nga ffenna tuli bannamwandu, nsonga ki etwerumyalumya ne tugaana okukwatagana? Twandikwataganye ne tweyamba mu nsonga eno. Nze nkwewuunya bwewuunya. Oba olina amagezi, oba oli kawuguwugu tolina mbwongo. Gwe wannumbye ng'oyagala nkuyambe, naye kyoyagala nkuyambe kirabika tokimanyi. Oba gy'oli oba toliiyo, nze mbeerawo. Sikumanyi, sikutegeera. Bw'oba oyagala nkuyambe, tukwatagane, nja kuyamba. Naye kikazi gwe toli mwangu. Naye kaakati nnyabo nkwegayirira ne sekwegayirira yenna. Gamba muwala wo ave mu maka g'abaze. Abaana bange bafune emirembe. Ye ani yasigira bano? Oyo yennyini eyawasa muwala wo. Nze gw'olaba ndi mukazi mukozi nnyo ate seebalirira. Eyo ennyumba gy'olaba maanyi gange gennyini. Nazikola ku ssente zange. Ne kitange yatugambanga lunwe tukolenga nnyo bwe bwavu mpologoma bw'oterwanako ekulya. Kati mpa transport. Nja kujja mbayambe. Nja kulaba bwe nkikwasaganya. Kale munnange toyogedde bubi. Zino mmeka? Mutwalo. Ondabanga ow'omutwalo. Oyagala nninye boda nandiki nninye takisi? Bw'oba oyagala nkuyambe, noonya 100,000. Nze ndi wa special. 100,000? Ye. 100,000 gy'oyogerako ogitegeera, oli mubbi. Oli mubbi, omanyi 100,000 kye zikola. Okakasa? Hi. Kati oyagala nze kugulira emmotoka, oyagala gaggawalira ku nze. Aa, oba toyagala zireke. Nazikusabye. Zireke. Kati bwekyanga bwekyanzi. Nkukolere ki? Omuntu ne bwakwegayirira otya mukazi gwe tokkiriza. Nga nkwegayiridde. Ebyo bye nagambye nti buli kiseera tubeera twerumaaluma bwerumyerumye. Nkugambye nze sikyali wa mutwalo, sikyali wa boda, sikyali wa takisi. Bw'oba owulira ng'oyagala, nja kuyamba ng'olese ssente ze neetaaga. Ggwe oli mbuzibu. Kikwata ku ggwe. Lekayo, lekayo, lekayo. Ne bw'omwegayirira, yeefuulafuula bwefuuzi. Taata, bye mpulidde nga bimmazeemu amaanyi. Taata otunda ttaka. Ogambye ki? Ogambye ki? Mbuuzizza nti otunda ttaka. Nze ntunda ettaka. Nze. Kati ntunda ettaka. Mu kutunda ettaka mbuuza ngule ki era ngenda kufunamu ki? Sisobola kweggyako ttaka. Okimanyi bulungi nti obugagga ttaka, obuwangwa ttaka. Kati ki ekisinga ettaka? Kati otunda ettaka ogulemu ki? Kati naama. Era wuli ekiraamo kyange kino. Ne mba nga ndwadde, nga ntuuka ku ssaawa esembayo nga yakutunda ttaka, ntunde ettaka mpone. Temugezaako ne mutunda ettaka, mundekanga neefa. Kati ntunda ettaka, abazzukulu basigaze eki? Eky'obugagga ttaka. Togezangako ne wejjako ettaka. Ogenda kufunamu ki? Ettaka bugagga. Obuganda ttaka, obuwangwa ttaka. Kati mwejjako ettaka mugenda kubeera wa? Taata mbadde nkwewuunyiza. Mbuuza njagala kumanya obijjewa. Simanyi omwana yabigambye. Ate nandibijjeewo. Ndowooza okiraba. Kati omwana takomye ku ekyo. Ankubye n'okunkuba. N'anvuma n'okunvuma, n'atuuka n'okumpayiriza nti nze ntunda ettaka. Bannange, guno omulembe gubadde ki? Abaana babadde ki? Njuza guno gwe mpulira ogwa digito. Otambulirako abaana. Nazzi kuno nga ffe twakulira ne bakusingana mu kkubo ng'oli ku luzzi ozannya, oli mu kkubo otambula olemereddwa okudda ewaka nga bakuba kibooko nga bakuwenyula. Bodde waka n'oloopa nga baddamu bakuwenyula. Ky'ova olaba nti ensi eyonoonese. Tuddeyo ku nkola yaffe gye batukulizaako. Bakadde baffe batuteekateeka mu nteekateeka ennungi. Naye kati omwana wa leero omukubako agenda ku poliisi kuwaaba. Kino nkikubuulira. Nziramu nga kugamba towejjangako ettaka. Obugagga ttaka, obuwangwa ttaka, obwakabaka ttaka. Batwagaza ki? Taata ebyo byonna mbiwulidde, naye ate eby'okutamiira. Taata watandika ddi okunywa omwenge? Otuuke okutambula ku kyalo kyonna ng'omwenge gukusibye amagenge, ng'oleekaanira abantu. Nze nywa omwenge nze. Nze sirinywa mwenge, sirinywa kitamiiza kyonna, ekyo nkikulayirira. Ebyewandiiko ebitugamba omwenge mukutaaze, ekitamiiza muleekaanyi, buli alisyamu olw'omwenge taliba na magezi. Kati nange mbulwa amagezi. Nze mbulwa amagezi olw'okubanga ndi ntamidde. Ekyo kyo nkikulayirira. Sirikikola naye teweerabira. Obugagga ttaka, obuwangwa ttaka, obwakabaka ttaka. Kale taata, naye njagala kwanguwa nti kuddayo era kanzireyo. Kiki? Omanyi Sendi? Aha, afuuse ensonga. Agenda yeesoma ku kyalo kuno kwonna. Agenda kutunda ttaka agule emmotoka. Kati saagala kuvaawo, njagala kubeerawo obudde bwonna. Tolwawo, tolwawo, yangwa mangu, yangwa mangu. Nteekwa Duka omulemesa. zangwa. Era bye Yangwa mwana wattu. Bannakini ensi gye tulitwala wa? Abati bamanyi kintu kiri mu ttaka. Bannakini ensi bagenda gitunda bagimaliwo naye nga tebategedde bugagga buli mu ttaka.